Taata ng'omwoyo atuuse, ye wabeerawo enjawulo. Taata ng'omwoyo atuuse, ye wabeerawo enjawulo. Omwoyo atuuse. Yes, hallelujah, hallelujah. Abooluganda Mukama yeebazibwe. Nsanyuse obalaba ku Mumbejja wa Yesu, Lift Up Your Faith Altar. Omanya n'eddoboozi yenze Omumbejja wa Yesu Enikethe. Muwasize mutya era muwasibye mutya buli omu nakadde ke gyali. Kansuubire nti ffenna Mukama atukuumye bulungi. Weewaawo mbaaniriza mu Bible reading yaffe. Mukama abampeere omukisa buli aneegattako. Mwebale kubeera wamu nange. Mukama abanjagalire. Era abankolera obulungi si lwamanyi si lwa buyinza naye olw'ekisa ngulumiza Mukama. Yes, olunaku olwaleero era mbaaniriza mu Bible reading yaffe. Nsaba tusome ku kitabo kya Mukama tugende maaso paka Omwoyo Omutukuvu anaaba atulung'amizza. Abampeera omukisa Mukama nga tugenda mu maaso. Kati kowoola omwoyo wa Mukama. Omwoyo wa Mukama taata tukwaniriza dadi wange gwe omusumba omulungi. Leka tutegeere ekyo ky'oyagala tumanye. Leka tumanye obuziba bwo. Leka tukunanye ebikolwa byo. Ofuge mu magezi gaffe. Ofuge mu bye tuyize. Otusomese okuva ku lubereberye paka ku nkomerero mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Era buli kye tusoma tukiwonga wansi w'endagaano y'omusaayi gwa Yesu tugaana egyo emyoyo emibi egibba bye tuyize. Mu linnya lya Yesu Kristo twewonga wansi w'endagaano y'omusaayi gwa Yesu era n'ekigambo kyaffe eky'olwaleero tukiwonga n'endagaano y'omusaayi gwa Yesu. Leka omwoyo wa Mukama okulembere mu buli kye tukola, leka okulembere mu kigambo kyaffe, leka okulembere mu Bayibuli eno. Leka tutegeere ebyo bajjajjaffe bye baakolanga mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Weebale omwoyo wa Mukama, weebale omusumba omwoyo omutukuvu. Mwoyo omutukuvu taata tusaba okulembere mu magenda gaffe n'amada gaffe mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Amen. Essuula ey'ekkumi n'emu. Kale onooyagalanga Mukama Katonda wo ne weekuuma bye yakuutira, n'amateeka ge n'emisango gye n'ebiragiro bye ennaku zonna. Era mumanye leero, kubanga soogera na baana bammwe abatannamanya era abatannalaba kukangavvula kwa Mukama Katonda wammwe, obukulu bwe, engalo ze ez'amaanyi, n'omukono gwe ogwagololwa, n'obubonero bwe, n'emirimu gye, bye yakolera wakati mu Misiri Falaawo kabaka w'e Misiri n'ensi ye yonna. Era kye yakolera eggye ery'e Misiri, embalaasi zaabwe n'amagaali gaabwe, bwe yabakulukusizaako amazzi ag'Ennyanja Emmyufu bwe baali nga babagoberera, era Mukama bwe yabazikiriza okutuusa leero. Era bye yabakolera mu ddungu okutuusa lwe mwajja mu kifo kino, era kye yakola Dasani ne Abiraamu abaana ba Eriyaabu omwana wa Lewubeeni. Ensi bwe yayasamya akamwa kaayo n'ebamira bugobo. N'ab'omu nnyumba zaabwe n'eweema zaabwe na buli kintu kiramu ekyabagoberera wakati mu Isirayiri yenna. Naye amaaso gammwe gaalabanga omulimu gwonna omukulu ogwa Mukama gwe yakola. Kale muneekuumanga ekiragiro kyonna kye nkulagira leero, mulyoke mube n'amaanyi. Muyingire mulye ensi gye musomokera okugendamu okugirya. Era mulyoke mumale ennaku nnyingi ku nsi Mukama gye yalayirira bajjajja bammwe okugibawa n'ezzadde lyabwe, ensi ekulukuta n'amata n'omubisi gw'enjuki. Kubanga ensi gy'oyingiramu okugirya tefaanana ng'ensi y'e Misiri mwe mwava, mwe wasigiranga ensigo zo n'ogifukirira amazzi n'ekigere kyo, ng'ennimiro y'enva. Nate ensi gye musomokera okugendamu okugirya, ye nsi ey'ebiwonvu n'ensozi, enywa amazzi ag'enkuba eva mu ggulu. Ensi Mukama Katonda wo gy'ayagala. Amaaso ga Mukama Katonda wo gaba ku yo ennaku zonna, okuva omwaka we gusookera okutuusa ku nkomerero yaagwo. Awo olunaatuukanga bwe munaanyiikiranga okuwulira ebigambo byange bye mbalagira leero, okwagala Mukama Katonda wammwe n'okumuweereza n'omutima gwammwe gwonna n'emmeeme yammwe yonna, Naatonnyesanga enkuba y'ensi yammwe mu ntuuko zaayo. Enkuba eya ddumbi n'eya ttoggo, okungulenga eŋŋaano yo n'envinnyo yo n'amafuta go. Era naawanga omuddo mu nnimiro zo olw'ebisibo byo, era onoolyanga n'okkuta. Mwekuumenga, omutima gwammwe guleme okulimbibwa, ne mukyama ne muweereza bakatonda abalala ne mubasinza. Obusungu bwa Mukama ne bubabuubuukirako, n'aggalawo eggulu, enkuba obutatonnyanga, n'ensi obutabalanga bibala byayo, ne muzikirira mangu okuva ku nsi ennungi Mukama gy'abawa. Kale mutereke ebigambo byange ebyo mu mutima gwammwe ne mu mmeeme yammwe. Era munaabisibanga okuba akabonero ku mikono gyammwe, era binaabanga eby'oku kyenyi wakati w'amaaso gammwe. Era munaabiyigirizanga abaana bammwe nga mubinyumya, bw'onootuulanga mu nnyumba yo, era bw'onootambuliranga mu kkubo, era bw'onoogalamiranga, era bw'onoogolokokanga. Era onoobiwandiikanga ku mifuubeeto gy'ennyumba yo ne ku nzigi zo. Ennaku zammwe zeeyongerenga, n'ennaku ze ez'abaana bammwe, ku nsi Mukama gye yalayirira bajjajja bammwe okubawa, ng'ennaku ez'eggulu eriri waggulu w'ensi. Kubanga bwe munaanyiikiranga okwekuuma ekiragiro kino kyonna kye mbalagira okukikola, okwagalanga Mukama Katonda wammwe, okutambuliranga mu makubo ge gonna, n'okwegatta naye, Mukama anaagobangamu amawanga gano gonna mu maaso gammwe, mmwe ne mulya amawanga agabasinga obunene n'amaanyi. Buli kifo ekinaalinnyibwangamu ekigere kyammwe kinaabanga kyammwe, okuva ku ddungu ne Lebanooni, okuva ku mugga, omugga Fulaati, okutuuka ku nnyanja ey'omu mabega, we wanaabanga ensalo yammwe. Tewaliba muntu aliyinza okuyimirira mu maaso gammwe. Mukama Katonda wammwe anaateekanga ekitiibwa kyammwe n'entiisa yammwe ku nsi yonna kwe munaalinnyanga, nga bwe yabagamba. Laba, leero nteeka mu maaso gammwe omukisa n'okukolimirwa. Omukisa, bwe munaawuliranga ebiragiro bya Mukama Katonda wammwe bye mbalagira leero, n'okukolimirwa, bwe mutaawulirenga biragiro bya Mukama Katonda wammwe, naye ne mukyama okuva mu kkubo lye mbalagira leero, okugoberera bakatonda abalala be mutamanyanga. Awo olulituuka, Mukama Katonda wo bw'alikuyingiza mu nsi gy'ogendamu okugirya, oliteeka omukisa ogwo ku lusozi Gerizimu, n'okukolimirwa okwo ku lusozi Ebali. Ezo teziri mitala wa Yoludaani, ennyuma w'ekkubo ery'ebugwanjuba, mu nsi ey'Abakanani abatuula mu Alaba, ekyolekera Girugaali ku mabbali g'emyera gya Moole? Kubanga mugenda okusomoka Yoludaani okuyingira okulya ensi Mukama Katonda wammwe gy'abawa, era muligirya ne mutuula omwo. Era munaakwatanga okukola amateeka gonna n'emisango bye nteeka mu maaso gammwe leero. Essuula ey'ekkumi n'ebbiri. Gano ge mateeka n'emisango bye munaakwatanga okukola mu nsi Mukama Katonda wa bajjajjaabo gye yakuwa okugirya, ennaku zonna ze munaabeererangamu abalamu ku nsi. Temulirema kuzikiriza bifo byonna amawanga ge mulirya mwe baaweererezanga bakatonda baabwe, ku nsozi empanvu ne ku busozi ne wansi wa buli muti omubisi. Era munaasuulanga ebyoto byabwe, era munaamenyaamenyanga empagi zaabwe, era munaayokyanga Baaseera baabwe n'omuliro. Era munaatemaatemanga ebifaananyi ebyole ebya bakatonda baabwe, era mulizikiriza erinnya lyabwe mu kifo omwo. Temukolanga bwe mutyo Mukama Katonda wammwe. Naye mu kifo Mukama Katonda wammwe ky'alyeroboza mu bika byammwe byonna okuteeka omwo erinnya lye, kye kifo mw'atuula, munaanoonyangayo, era onojjangayo, era munaaleetanga eyo ebyo bye muwaayo ebyokebwa, ssaddaaka zammwe, n'ebitundu byammwe eby'ekkumi, n'ekiweebwayo ekisitulibwa eky'omukono gwammwe, n'obweyamo bwammwe, n'ebyo bye muwaayo ku bwammwe, n'ebibereberye by'ente zammwe n'eby'endiga zammwe. Era munaaliiranga eyo mu maaso ga Mukama Katonda wammwe, era munaasanyukiranga ebyo byonna bye munassangako emikono gyammwe, mmwe n'ab'omu nnyumba zammwe, Mukama Katonda wo mwe yakuweera omukisa. Temukolanga ng'ebyo byonna bwe biri bye tukola wano leero, buli muntu ekiri mu maaso ge ekirungi, kubanga temunnatuuka mu kuwummula ne mu busika Mukama Katonda wammwe bw'akuwa. Naye bwe mulisomoka Yoludaani ne mutuula mu nsi Mukama Katonda wammwe gy'abasisa, n'abawa okuwummula eri abalabe bammwe bonna abanaabeetooloolanga, n'okutuula ne mutuula mirembe, awo olulituuka, mu kifo Mukama Katonda wammwe ky'alyeroboza okutuuza omwo erinnya lye, munaaleetanga eyo byonna bye mbalagira, ebyo bye muwaayo ebyokebwa, ne ssaddaaka zammwe, ebitundu byammwe eby'ekkumi, n'ekiweebwayo ekisitulibwa eky'omukono gwammwe, n'obweyamo bwonna obusinga obulungi bwe mweyama Mukama. Era munaasanyukiranga mu maaso ga Mukama Katonda wammwe, mmwe ne batabani bammwe ne bawala bammwe n'abaddu bammwe n'abazaana bammwe, n'Omuleevi ali munda w'enzigi zammwe, kubanga talina mugabo newakubadde obusika wamu nammwe. Weekuumenga oleme okuweerayo ebyo bye muwaayo ebyokebwa mu buli kifo ky'olaba, naye mu kifo Mukama ky'alyeroboza mu kimu ku bika byammwe, eyo gy'onooweeranga ebyo by'owaayo ebyokebwa era eyo gy'onookoleranga byonna bye nkulagira. Naye oyinza okutta ennyama n'okugirya munda w'enzigi zo zonna, ng'okwagala kwonna okw'emmeeme yo bwe kunaabanga, ng'omukisa gwa Mukama Katonda wo bwe yakuwa. Abatali balongoofu n'abalongoofu bayinza okugiryako nga bwe balya ku mpeewo ne ku njaza. Kyokka temulyanga ku musaayi, onoogufukanga ku ttaka ng'amazzi. Toliiranga munda w'enzigi zo kitundu eky'ekkumi eky'eŋŋano yo, newaakubadde eky'envinnyo yo, newaakubadde eky'amafuta go, newaakubadde ebibereberye by'ente zo, newaakubadde eby'endiga zo, newaakubadde ekintu kyonna ku ebyo bye weeyama, newaakubadde ebyo by'owaayo ku bubwo, newaakubadde ekiweebwayo ekisitulibwa eky'omukono gwo. Naye onoobiriiranga mu maaso ga Mukama Katonda wo mu kifo Mukama Katonda wo ky'alyeroboza, ggwe ne mutabani wo ne muwala wo n'omuddu wo n'omuzaana wo n'Omuleevi ali munda w'enzigi zo. Era onoosanyukiranga ebyo byonna by'onossangako omukono gwo mu maaso ga Mukama Katonda wo. Weekuumenga oleme okwabulira Omuleevi ennaku zonna z'onoobeererangamu omulamu ku nsi yo. Mukama Katonda wo bw'aligaziya ensalo yo nga bwe yakusuubiza, naawe n'oyogera nti, Naalya ennyama, kubanga emmeeme yo eyagala okulya ennyama. Oyinza okulya ennyama ng'okwagala kwonna okw'emmeeme yo bwe kuli. Obanga ekifo Mukama Katonda wo ky'alyeroboza okuteeka omwo erinnya lye kiringa okukuba ewala, onottanga ku nte zo ne ku mbuzi zo Mukama ze yakuwa nga bwe nakulagira. Era onooliiranga munda w'enzigi zo ng'okwagala kwonna okw'emmeeme yo bwe kunaabanga. Ng'empeewo n'enjaza bwe ziriibwa, bw'otyo bw'onoogiryangako. Atali mulongoofu n'omulongoofu banaagiryangako okwenkanankana. Kyokka weetegereze olemenga okulya ku musaayi, kubanga omusaayi bwe bulamu, so toliiranga bulamu wamu n'ennyama. Togulyanga, onoogufukanga ku ttaka ng'amazzi. Togulyanga, olyoke olabenga ebirungi n'abaana bo abaliddawo, bw'onookolanga ekiri mu maaso ga Mukama ekirungi. Kyokka ebitukuvu byo by'olina n'obweyamo bwo onoobiddiranga n'oyingira mu kifo Mukama ky'alyeroboza, era onooweerangayo ebyo by'owaayo ebyokebwa, ennyama n'omusaayi, ku kyoto kya Mukama Katonda wo, era omusaayi gwa ssaddaaka zo gunaafukibwanga ku kyoto kya Mukama Katonda wo, naawe onoolyanga ennyama. Kwata owulirenga ebigambo ebyo byonna bye nkulagira, olyoke olabenga ebirungi n'abaana bo abaliddawo emirembe gyonna, bw'onookolanga ekiri mu maaso ga Mukama Katonda wo ekirungi era eky'ensonga. Mukama Katonda wo bw'alizikiriza amawanga mu maaso go, gy'oyingira okugalya, n'ogalya, n'otuula mu nsi yaabwe, weekuumenga oleme okutegebwa okugagoberera, bwe galimala okuzikirira mu maaso go, era olemenga okubuuza ebya bakatonda baabwe ng'oyogera nti, Amawanga gano gaaweereza gatya bakatonda baabwe? Era nange bwe nnaakolanga bwe ntyo. Tokolanga bw'otyo Mukama Katonda wo, kubanga buli kigambo Mukama ky'ayita eky'omuzizo ky'akyawa, bali baakikolanga bakatonda baabwe, kubanga ne batabani baabwe ne bawala baabwe baabookyanga omuliro eri bakatonda baabwe. Buli kigambo kye mbalagira munaakikwatanga okukola, tokyongerangako so tokisalangako. Yes, hallelujah, hallelujah. Mbakulisaayo nnyo mu Bible reading yaffe. Mukama abampeere omukisa omupya yakatwegattako nsaba n'obuwombeefu liking, commenting, then oluvannyuma subscribing mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Yes, gwe ali eyo gy'oli nga webadde webuuza tukoze tutya tukoze tutya. Yes, tulikinge, tucommentinge, tusharinge oluvannyuma tusubscribinge. Mukama ajja kunkolera obulungi. Mbagala nnyo naye Mukama yasinga okutwagala. Shalom, shalom. Dawo ebiwonvu kankuleko ofuge ofuge tata tata wange nkuyita ye ofuge sebo katukuleko ofuge katukuleko ofuge mu